Chandaku, jomukoza asobola kumala emyezi 19 ng'asasulwa. Ensente z'omusolo ekyetaagisa olitajjena okujja obbagamba. Jomukozi ne bwati yavadde ku mulimu. Naye mukyamusasula. Akakiiko ka Paaka akakulemberwa omubaka wa Butambala Muhammad Mwanga Kivumbi kali ku kaweefube ow'okulondoola ensaasaanya y'ensimbi y'omusolo mu bitongole bya gavumenti. Olwaleero kakedde mu ssettendekero w'e Makerere gye kakunyiza abasomesa n'abakulira ettendekero lino ku mivuyo gy'okubulankanya ensimbi. And back that 1 billion and tell us you collected this from this from this and the other numbers. The same thing going with the same thing and also the tax money. A student comes here, is registered and get start studying. And you know how much he's supposed to pay, irrespective of when he pays it. That is income that is recognized. Right. And when it is income recognized, you must reflect it in your financial statements. The issue of non-exchange or exchange, to me, I think that's not matter. It's all non-taxed revenue. It's measurable, it is known. You expect, you can even demand. Akakiiko era kakizudde nti waliwo obukadde obusoba mu 10 obubadde busasulirwa omu ku baali abakozi b'ekitongole kino kumala emyezi 19 mabega ng'ate ono yali yayabulira dda ettendekero lino. Basanga abakugu bano nga basasula n'omuntu omu bakamusasula million 12.7 okumala emyezi 19 ng'omukulu ono baamuwalivu okugenda okusoma ebbanga ne liggwako. Nibasigala nga bamusasula ezo milioni nazo ne zigendera awo tonge. Kyetaagisa abantu bano okugendanga nabo. Ne tujja ne tukolako obukozi wano nabo. Nibasigala nga banoonya engeri y'okwekolamu omulimu. Nze nakyo tekyalibadde kirungi. Kyalibadde kirungi ne tutambula nabo. Naye n'osasula ensimbi w'omusolo emirundi 12.7 n'oziwa omuntu omu eyava edda ku mulimu ng'okimanyi bulungi. Era n'osigala nga ggwe okyatambula mu ggwanga lino. Ndowooza tulina okubeera mu serious as parliament. Bano bategeezezza nga abaddukanya ettendekero lino bwe baagezaako n'okujingirira ensaasaanya ssettendekero ono nga bajingirira ebiwandiiko okuva ku sisitimu eya IFRIS erondoola ensimbi ezisasulwa abayizi. Naye aba Makerere University kye baakola kwe kupiikinga gundi ya infamous. Ne bagitwala mu Excel okubaako figa zebakyusa. Olw'okuba tulina abantu abooji ku komiti obungu obwoji bakizudde nti eno ligundi eri ku ripooti ku akamu account eri adulterated. Ekyokusooka ekyasooka okutumalamu amaanyi kwe kubasanga ng'abakulu abo batuufu nnyo ku buli kimu. N'ekyo kyatuwa ekifaananyi nti nedda kyandibe kitali kituufu. Tugenda okusanga nga gye batuwanga trial balance bagikubidde ku kompyuta wali mu woofiisi yaabwe. Wano abaddukanya ettendekero lino bakkiriza ensobi zaabwe era ne beetondera akakiiko kano. As a result of the guidance from Parliament. So it is not just a blame, but it is said that we have picked the lesson and it will guide our future work. These are learning processes. And always we continuously improve our process. So mine is promised that we'll do better next time. Bano era balondodde emirimu egy'enjawulo ku ssettendekero ono oluvannyuma ne boolekera ettendekero lya LDC nga wano akubuuliriza kugudde butaka oluvannyuma lw'eyali akulira ettendekero lino Frank Nigeo Othembi okwebulankanya n'atalabikako. Wano akulira akakiiko kano w'asinzidde n'alagira kiraaka wa Paalamenti okubaga ekibaluwa kye bakuntumye asobole okulabikako mu kakiiko akunyizibwe. Kino ono omukulu talabiseeko ng'ate obujulizi butulaze nti yafuna okutegeezebwa na byonna ebyatambula era yali amanyi nti essaawa zino tujja kubeera wano. Tetujja kwowa kubayiga, tujja kuddamu bibuuzo. Wandeme Peter, Delta TV, Amasukulumu.